That is so. Jacquita, Munoch take it. Why, sir? We end up what? I do Camido, I know, or poverty, I yes. I was car on 12 hour bagba. Tell me one. So, which you were president? Bakulembeze bannange wenna abakungubazi wenna abali wano kitalo nnyo kitalo ddala kya Kanso Anthony Wameri ssebo ekitiibwa president famire kyala ne members ba famire abamu banaakira twegattako babadde bali walako ng' ofcourse batigika naki nebagambye kabajjeko wano waki kubanga bamba nyinti Anthony Wameri NDP baddenga famire ye eyokubiri so bali mukujja era tujja baaniriza njagala okwebaza fenna fenna abawaddeyo akadde zizino zigenda mu ssaawa ssatu naye tukyali wano abakulu abali sayidi eri bayimiridde lwaki kubanga Anthony Wameri abadde musajja sajja abadde musajja ddala ayagala eggwanga lye bamuweeredde obujulizi wano abantu bangi aboogedde olabira ddala ono omusajja kyabadde aliko ng'akyagalira ddala ng'afaayo ng'afaayo eri banne manyi waliwo abasawo ono omusawo ye yayiga omusawo amanyi okuba empisa oba ki naye ng'oba oli awo tafaayo nnyo naye biraba abasawo abasinga bafaayo nnyo ku bantu kati ne mu bwalooya nange nafuuka looya kubanga akayitako ne mu balooya mulimu oli nga ye yayiga amateeka naye ng'oba oli awo tafaayo nnyo ku bantu naye waliwo balooya ng'afaayo nnyo ku muntu ono client we y'oyo Anthony Wameri engeri gye yali nafaayo nawaayo obudde Anthony Wameri twamulaba mu court martial nga yaakava mu ddwaliro ne tumuyombesa nno ne president twamuyombesa tugamba musajja gwe wakava mu ddwaliro olina kuwumula naki tukulabye ku tv oli mu court martial naga ate munnange nkole kika kyefunyemuko ku maanyi kantaase abaana bano tulekera okuyomba twatandika tuyombe byaddala by the way kubanga awo baali bakamala okumusangamu obulwadde ng'atandise okufuna tritimenti n'agondamuko naye bwe yafuna ku maanyi bwati n'atandika okuddukadduka ng'agezaako okutaasa abaana so tufiiriddwa nnyo nnyo nnyini ddala naye kino kitulage nti osobola okuzannya paati yo Wameri yategeera nti kaakati eno epaati yange kanjizannye mu buli ngeri yonna munaye tosobola kubeera buli wamu tosobola kukola buli kimu naye ekyo ky'oba osobodde okukola kikole kikole kikolere ddala waliwo omuwala wano abadde wano abadde ayogera omu kwaba bayogedde Sharon wa Bobby ka Sharon kaliwa kawala akefujjo eddungi malabika ali mukwetalaataleranga bwakola Sharon tumusangaku ng'atuddeawo bayeetala akola kino Sharon kaafu kaze duka no misinde naali omuwala ono naye tunyumyamuko yanjigiriza oluyaayi manya oluzungu naye kati oluyaayi ngaogeramuko ne Sharon bitera okuwayamuko akulaga nti ye yazuula alina paati ey'okuzannya era yagamba ajja kuzannya paati eyo ayinza obutamanyikibwa nnyo ayinza obutabeera ku tv okutokusho ku rediyo oba wa naye yagamba nja kuzannya paati yange nga munnayuganda agala enkyukakyuka bwe bali kuzannya paati yo Sharon wansuubiza omutwalo oli kati nikujjukiza nja kusanga wali omba omutwalo gwange Sharon ono mujjeyo kubanga nga njagala okulaga ekifaananyi nti buli omu osobola okuzuula paati tuganze kanzannye paati eno munaefe ne tugenda kubeera bakyagulanyi naye tulina kyagulanyi waffe ate nga naye ayina paati ye tumusapootinge azannye paati ye
Wameri chiazula na agamba kakati ize party yangi kandaseba na abana wevaku wata nebatu wale ni mkoti gabela wawo. So chakusaliwa nyo Wameri tuja kumizinga tuwasu videnji tuja kubela na ye wano na ye nipateka we mbela nchi kakati simanya postmortem mu okuso kira dalamu kone na postmortem ya ili postmortem ya abati niwa ni wakama na fitu ino kola postmortem tuta bakali mjikole janti ne kakati fe postmortem mu simanya te tujikola lwe kuro kubanga simanya ukude ubabu genzi chitanga la chibate chigenzi ningamba mwe bakai mwe postmortem mu gena jikole na mu compound ni chichi kubanga bajikole na mu theater tewali na majinisa kola kubanga theater yeje bakole postmortem na ingira yo utuwa filu alurita na Kenya watu waka mpatuwa kala mkule kopo smote munga wetu li wanu naliwa aone honorable zake honorable Flavia Kalulea I think and one other person so ni vini unse ninga wantu wano ni of course waga neteka umbeira katibaga la tukolo mkulo kwa fegu no kujuki la andu duwa meri tuwa kala mkubeba za wanga munga mincha ane wanku bade omulambo bacha kule mende simanya bakula posi mbaga enda jiku lancha unga kasana kavuteyo tuneba nange. Anyway, so tuwa galo kubeba za kumanga muze ni wakuma de mbili kwa muna fete guli yu wano na ye fetu kilizanti wali na fe jaga la kuko mekele zanga neba za timu za fezi ye mdiaspora abantu wabana yitu wakubile mungalo kako ze chine ne nyo njini dala kukubeli Wameri jialuali la kivamu kwa ata chagwa wiki singa sasa tuwe mabega actually shortly after he died how long ago was that a few days funeral home any side ne clearingwa bills ze dua lilo zona ne clearingwa ne ntambule kumukomyao byo nanga bili clear na ye nga oku processing empapula ezimukomyao wano ngate embassy ya Uganda eri mu America ile chukola nebeto olola bakola kasobo anyway iranga bumbala baba bikola wano mu office za government wano bobe eriti babe era banja ulo ah mitoje ejimu je ejiva wano ejigenda site eri so tuwali chanja ulo nyo chiti yao bali aba America bonga baga afutulize papula tutambinge tukolechi neba na bakola mu embassy nga beto olola ngate bategerekeka so chechalu deo nae kweba za katonda mbili kwa munafe kumazene kuja chitalonyo chitalodala katusabe munafe Anthony Wameri umuka ma amwechi kumulo echemile mwebale nyo mwebale dala.